mwebale kunsabira. Natuuse bulungi nga bwe nabagambye. Navuddeko mu kibuga kati nazeeko mu bitundu by'eziro bweno mu Wabutungulu okujja okubeerako ne famire yange. Naye ekisinza okunyiiza nga bwe mundaba nti Katolo ntandise okulambulako ewaka. Ekisinza okunuma kye kino. Abasajja omukola mu paaka. Olomusi ate mu abeekaleerwe mulinga n'amazzi mwe bennyini. Nva nti wali ekaleere mu paaka. Nsijje wano ezirobwe. Ongambe gumu kitundu. Kunze ne kugwani atategeera. Ongamba oti ogumu ekitundu. Nve wano paaka kali. Wesobola okutambuza ebigere dakiika 45 nga ntuuse ezirobwe. Mweba amazzi mwe baana mweddeko. Si lwakuba nti lunaku lukulu. Naffe tulina famire zaffe ze tugenda okugulya ku byokulya. Tomala galeega bw'otyo bbeeyi nti simanyi gumu kitundu 2 Gwe mwana weeberere